Waliwo kyeta agibwa nti ffenza security tulabe nti twongerako amaanyi kulaba nti ekibuga n'omukolo n'eggwanga kutwaliza wamu tewaliwo ebizibu nga ebiyinza kuva mu bumenyi bw'amateeka kubira ddala mu butuju terrorism kwekalakaasa bano abagala kutabula gye bayita defiance campaign abagala kwonoona olunaku patrols poliisi amagye olwo n'abalaba bemutalaba abatali mu uniform mwebali kubanga tufuna intelligence bano abagala kutabula olunaku tebagala kukozesa lole kublokinga enguudo nga bakozesa amayinja n'omusenyi bokye ku nguudo oba state police petrol station so tukiriziganyiza ne companies zireeta amafuta nti tebajja kuyingira mu kibuga zive kenya so zijja kwezituuka seeta zijja kuzidivertinga ziyite ku northern bypass zigende eze kampala tujja kuzipaakinga wano enakawa ura office kumpi waliwo paking yard kati tusazeko lwaki emotoka nyingi teziyita wali muluguudo lupya kuba ok tetulabagwa naye lukozesebwa so twagala emotoka nyingi ezigenda entebe ziyite eyo kati n'oluguudo lubeere lwaki lwabagenyi Yes, I was just passing time.